Ku Lwokusatu lwa wiiki eno, Mohamed Segirinya ng'ali wamu ne banne basitula engugu zaabwe ne boolekera Palamenti ya Uganda okulaga obutali bumativu eri Palamenti eno obutafa ku bannayuganda abali mu makomera ag'ebweru w'eggwanga. Oluvannyuma lwa poliisi okulinnya eggere mu nteekateeka eno, Mohamed Segirinya agamba nti ensibuko ya bino byonna be bambasada abatamanyi obuvunaanyizibwa bwabwe. Olw'okuba bambasada baabwe babaterayo akabega ne bambasada baffe tebataddeeyo kabega ku baana baffe bali mu nsi ezo ze balimu nga bambasada. Olw'ensonga singa bali bateekayo akabega abaana baffe singa bali tebasibwa. Kansala Wamala Michael agamba nti Pulezidenti Museveni omulimo gw'abambasada yagufuula ogw'abo ababa bagudde mu kalulu naddala ng'abo ababa bava mu kibiina kye ekyenyaaleemu era gye bigwera nga tebayambye bannayuganda naddala mu mawanga gye baba basindikiddwa. Sobola kukwatirira ku mbeera y'abannayuganda nga bali ebweru w'eggwanga. Lwansonga emu nti n'abambasada bennyini Pulezidenti Museveni baalonda si bantu ambasada alina kubeera muntu ng'ali corporate nnyo. Segirinya Muhammad atubuulidde nti bannayuganda be yasinsinkana mu makomera ag'enjawulo bamutegeeza nga kampuni ezibatwala ebweru bwe zaayitirizwa okubasuubizanga empewo era nga bano baagala gavumenti esalire ensonga eno amagezi mangu ddala. Kampani ezitwala abantu ebweru zo zennyini nazo nkyamu ejja neeranga ku lediyo abaana ne bagenda ne beeyiwayo ne ziranga ku mativi abaana ne beeyiwayo naye nga kampani za bikyukuli zo zennyini kampani tezirina mirimu eri mbuwalabu. Olw'ensonga nannyini kampani ennyini omusanga ye takola naye nga ganti ate gwagenda kutwala okole abaana ne bagamba nti kampani ezo gavumenti eziriko omukono ogw'ekyuma. Ono atubuulidde nti gavumenti esaana enogera ekizibu kino eddagala naddala eky'ebbula ly'emirimu ekiriwo mu ggwanga kubanga kizuuliddwa nti kye kimu ku biviirako bannayuganda okweyunira okugenda mu mawanga ag'ebweru. Mu nsi yaabwe ensonga lwaki bajja wano kakati bw'ogamba abaana nti basitoopinza okugenda ekyo kikyamu wabula gavumenti kyerina okuteekawo kwe kuteekawo mekanizimu obumu obwawamu ky'omwana gy'agenza okukolera asigale ng'alondoolwa. Kyokka ye Mulwani Kaminwa nga mulwanirizi w'eddembe wano mu ggwanga minisitule ya Agenda awamu ne Palamenti agamba nti yeesuuliddeyo ogwanaggamba so nga bazze bagitegeeza ku nsonga zino ebiseera ebiyise eby'emabega. Ambasada muntu abawa kitiibwa nnyo nga mu lusuku n'ebyabufuzi wabula muntu ategeera embeera z'amawanga amalala n'amateeka ag'enjawulo agabeera mu mawanga ago. Ne bambasada abalonde bano mu Uganda otukyekira amawanga gali amalala babeera balina byabufuzi aba MP abagwa akalulu aba NRM babawa emirimu gy'ambasada. Segirinya Muhammad agenze mu maaso n'atutegeeza nga bwe waliwo abatandise okumutiisatiisa nga bamulabula okuva mu nsonga zino koona akombye kwerima nga bw'atajja kwekiriranya okulwanirira eddembe lya bannayuganda. Segirinya tugenda kufa naawe. Segirinya ky'okutteeko tokitegeera. Naye mwabagamba nti ngenda kufa nammwe. Nange ngenda kufa nammwe. Ono wabula ayagala ne gavumenti emukwasa obuvunaanyizibwa obw'okubangula abambasada bano ku bumu ku buvunaanyizibwa bwabwe olwo basobole okugasa eggwanga Uganda. Ambasada bonna bw'amala obbayita ampa omwagaanya nze mbabuulira obuvunaanyizibwa bwabwe. Zero Bato Nyango emitwe 10 wano mu Kampala. Nós tiraram aqui, vamos embora. Tá bom, já foi cobrado. Foi cobrado já era. Acabou.